mungalo jisevi ngeko mti koja chimbo wanu luachi ntie simu ya gata clinics za fezo na muka makatonda mulungi abantu ba fe clinics tuwazi wayo kati obudde clinics bidi due to public demand kliniki ya fe soka jetuwa olunaku ye kliniki ye mukono abantu banga be mukono ne mididuano buli lunaku olwokuna koja chimbo wake njini mbeira wo mama nimu timu ya mama nimu yo na timu mama nimu na yebeira wo kurudol webi ya suno kutitoxify nguo mubili kitegeza nti wofune dagala ateno wofunye kushikolo ne dagala aino mena nofuna wali kuchinyiza kuchi kumubili kulususu so namo menanja gala kufami nga mabele kubaba tube mkono mwatu sabulo kubatino ye semi blanche ye blanche diri ya blanche ye wakariga tuawuli lizo mulanga kwa mwe muka makatonda mulungi tuawuli lizo kusala kwa mwe tuawuli lizo mulanga kwa mwe netusalo netugama antineda abantu wafabe mkono kuruokuna tueti kila dala mama nimu abeda uo kukurudo webiensu atena nke njini kwa chimbo wa nomu beja nasoro tubeda uo sengana chiganda abeda uo kuklinike ye wakariga ate kusawa munana netumwe yungako sobo bono jako klinike ye mkono kuruokuna making a sure anti ube mkube etonya ube mkube kozetia bwekera kumacha kuanga zigendo kwa sawa kuminabili nechitundu wezo kumacha for the klinike ye mkono tuwa tujigudo actually tuwa yongela koko nobudi wansi niti sawa kuminabili lize njini urokuwa ntini abantu be mukono mchimanyi burunji nyo ateboba kera tetuja kuchiba kisanti nulaini ye mukono yebe ila wu elabuwa bobo ya gado kwa wala laini obo ina kera kumacha kukukuna nienga nena kwe siga dosu vlo genda niko janjaba ata daba nabashara ule gana kujo mchila genda kukumusiko atina wekera ko awo senga wetuja so tugambia ntini no kuate simu ezo simu endaleri 0-0 nya ana mutano chenda musatu atano in fact ngabo wasiraba zonne ziri mu red simu zange za mungalo wamune ye ya MTN wanse ya 0-7-7 nya ana mutano chenda musatu atano 0-7-7 nya ana mutano chenda musatu atano esimu ya basenga ye sembya yonkaga munya muli mwensonga yonga ye taxi za senga sengo mumbeja nasolo esimu ajidine sawa zino teweba kanga tomubuziza nti teweba kanga tokoze oda yogereze gani yako naye otambuze buli kimu onagamba Fatuma Ntebe kojja kiva kuki omwana omuwala okuvaamu ebintu ebiringa eminyira atenga ebiri ebirala biringa amata agafudde mu private parts ze candida oba bacterial infection UTI so necho nacho kintu kikyamu nnyo singa omwana aba mutino mwana muwala kyogedde tetutegedde ntino mwana myaka omwana mulwadde nnyo mwana aba mulwadde nnyo era tuokubiriza abakulu b'amasomero nti abaana abamu bafuna candida omwana nakugamba omwana nabeera nti nasiibwa mu abantu ne mutefiira yo neyeta tuyina somero wano eriri basomero ki actually somero nebasa nyo mwami oyo father no namulamba father bano ba father abechigo somero lili ngo ise kachiri oba town chije weyongera ko ka omunda waliwe somero awo lya ba father yetu ebasa nyo mwami oyo sina mmanya father obani na yaje nyo ku clinic era yenga ye yabagamba abantu na abagamba abana aje nyo na bakulide dagale lya candida buli mwana ye nati nali mukusibwa actually kirundi ekirundi kyabyo na father na yate bana ba father abasawo sawa abazungu doctor kubanga yangamba nanga mwami chimbo wo muntu ye nakasitabe langa takrizinze mu nseke somere byo lili ekintu yale ekyo bananga bamanye kyale ekyo ngo yitidde kachiri ne weyongera ko ka omusindikire koko ku message waliwe somero lya bafadhe lili ya utwebaza nnyo mwami uyo bafadhani mwami muganda father weyo Masaka ne bamuwandoza ya kulire somere lyo ne tumwebaza nnyo mwami father mulamba na yangambe kintu kimu actually yali nange kulunaku olwokutano na ngamba nuno mwami chimbo watu akizula fa basawo titeri iyo dagala muntu lyasobola bacteria infection eriya candida antikandida antibiotics zino kuba kuweweza ko ye yagamba nti omuntu chevola banti no omuntu ajjanjaba nage na insati ngaga makirenda nagamba na inawo na kunguru nenga munda tawonye so bageza ko kula bikolo kwa somero lya secondary nti abana rusa abamu bako sebi gabano rusa abamba ne candida wakabana ne bashyali ngengoye ne bakyafu no buchafu so bageza ko nyo kula bikanti ne dagale lirajja na alitumya mugunji nageza ko abana ngaba akajja abana bali bawa ne babira nti no bali tula muno okubera nga bali nywa so kintu kirungi nyo tweyigiriza okwejjanja bane habo mu mbeera yonna onagamba nti nokojja kendagiriya ku ddagala erizibukula enseke mu
mumuchala tuwa kugamba antino kwezi akatula omuyonza ne tugamba antino kwezi nechiwowa so saka wowa akawowa echiwowa chibanga chibowa bowa nti kino bw'okisekulo mwana omuwala mwegenderezo chifumba okutusa bola bange echovu kino kungulu chiweddeko good chance te chikawa chi ad blocking a system yenseke kati poso muyonza kakutaka muno omuwanika fuba okulaba nti nno ebintu bino bw'oba obinywa linywere nnaku nnya consecutively bw'agamba nti nno ninako okuvaginal discharge abnormal vaginal discharge ekitegeeza nti nno ng'olaba nti nno bw'oba oyambadde empale otandika okulaba amazzi ago galinga amata abamu amazzi ago ne gavaamu abalala kugamba nti bwe mba sinaabye nakugamba every after 3 hours nina okunaaba singa mba sinaabye ntandika okulya nga nange kenyininyini neetakula nsabuka abalala nti nno amazzi gajja nga gazze kwegamba nagabera nga alina amazzi naye paadi nga paadi je nabatambula n'atekako pantiline agenda okigyako bw'ati abamu ng'awulira nti nno n'akasuka ennyininyini akavaamu nga tekajja bulungi so tukubiriza nti nno ky'olina okusookera ddala kasita olaba ebyo bacterial infections wezitu nga zitandise okukulumbagana nkwegayiridde okwewala byonna nti nno ate obwagazi buweddewo kozesa ekiwoowa kozesa omuyonza omuwanika ne kakutakamu bisekuleteekamu tampeko bbiri n'akatundu akatundu kakalire bw'olaba ng'ekyovu kino kiweddeko liteeke wali liwolebwe limala okuwola linywe ng'olidde emmere kuba liri strong mu mubiri era kyeva olaba nti nno abantu abamu bwe bajja oli nakugamba nti sigenda mu periods nti maze ebbanga sigenda mu periods oba sikola nti tulikuwa liri instant nnyo liri instant nti nno gwe kasita olinywa bw'oti era bw'oba olinywedde nga walinywedde ng'ekiro totambula misana nga teweepaadinze lwa nsonga nti ddyo bwe lisanga system eno ng'ebadde nkyafu likuleetera okugenda mu periods namwe abalina periods nga teziri nomo mulimu okabamu omukyalo olwali omukyalo angambye nti bwe ngenda omwami nenekanga nagamba oba omwami najja nagamba abadde yalowooza nti nno na pressure nagamba muno bwe ngenda omwami nenekanga omwami omutima ne gukuba nnyo ngenda okulaba ate embuliidinza eddakiika eyo nagamba abeerawo oluusi nga nyumira ngenda okuvaamu bw'ati omwami era yangambye sisobola kwegattira ku ttaala edda kojja ekintu ekyo kyabika bingi omukyalo okubanga ogenze mu periodizo ng'ate n'omala mu mwezi n'ogendamu oluusi emirundi ng'ebiri oba esatu oluusi kivaamu kwegatta ebintu bingi mu kwekaka n'ekirala family planning omukyala osobola okubeera nga senga n'okwegatta bano abakyala nga tannamalayo periods mulimu nk'abakyala abamu oli n'amugamba amunange nno omanyi nti ye omwami najja n'akubugutanya nfanfa n'akugamba nno ka tukikole genda onaabe tukikole kireetera flow shedding of walls shedding of walls ovulation system kigireetera okutaatagana so tubadde tubakubiriza nti banaye mubeere patient mutima family planning wegaana kiveeko ojja kutuuka okuba ng'omukyala mu kifo ky'okutuuka ku ntikko gw'otuusaayo muki musaayi musaayi oba oluusi n'okubeera nti no bw'obeera olesa amazzi gano ng'ogalaba galimu perspective ya blood so si kintu kirungi oba gwe kennyini bw'obanga olina complication eyo kubanga mulimu agamba nti kojja byonna kye mulagirira nkitegeera era kyonna kye musomesa kintuukako naye nfuna nti obujjanjabi kwata essimu zaffe ezo zonna obeere ng'osobola ozikubako bantu b'entebe mukama katonda mulungi entebe kubayita ababiri twabawa olunaku ne tubagamba buli nnaku olw'okutaano ketonye kundu kyansi kamala katalekawo kubayita ababiri wenyininyini yambuka ku lock up L21 yambuka waggulu ku madalaga ag'ebyuma twazzemu L21 twafunye awantu awaffe twafunidde ddala awantu awagazi ne twongera mu mpeereza eyaffe kubanga olimu badde mutugamba nga kojja oluusi bw'oba oyagala okukyalira ensiko oluusi senga talina wakwatirako eno abantu bakola bwe bati no twafunidde ddala luumu yaffe ngazi era ebbanga lyonna tugenda kubeeramu kubanga ti akayumba ako kaffe togenda keera ku makyo ddemu kutaatagana ogambe nti naa ate bannange nno kino nakino nedda twafunidde ddala ddala olukusa okuviira ddala mu state council etwala kubayita ababiri era naliyo ku friday ne tumala tulina twazzemu lock up L21 tubadde mu 19 kati bw'ova mu 19 obuukawo omuzigo gumu n'odda mu L21 so gwe wonna ayagadde okumanya ebisingawo essimu ezo zonna osobola ozikubako noobeera nga osobodde okukwataganya onagamba kojja mulagirira ekyogo buli lunaku naye kojja nze ngezezaako okufuna eddagala eryo lyemulagirira nagamba naye liganye okunkolera nagamba kojja kiva ku ki
obanga byemulagirira sibi enfuna nagamba Joyce Joyce Mundeba Joyce Mundeba problem weli nti bwe tuba tukulagiridde ekintu one abantu abamu okukiraba okukitulaga abantu abamu kumwe mugenda n'ofuna eddagala nga siri eddyo two ekintu ky'omukisa mulimu abantu abamu tetujja kidaibatinga nnyo nti n'abantu abamu tafuna ddagala lyeddyo actually no nakinyonnyola lunwe okubala twatandika programu enu mulimu abantu abatalina mukono gukola ddagala abantu naddala abakyala abamu mulimu abakyala abamu kisira abakyala bokka n'abaami nga talina mukono gukola ddagala kyeva olaba senga ojjaffe n'otunyonnyola nti kojja kubanga mulimu ukaabamu ddalidde n'agenda oba ne munne ku musawo oli ne bamuwa omukabira ne bamuwa ekyogo ne bamuwa omukabira oli n'amugamba no bwe nagenze ne nfune ye ne mugenda mwenna akye mbaddengezaako bagamba nti oli ne mufuna eddagala lye limu oli n'akugamba nze bwe navaayo bwentyo okunaaba ekyogo enkeera ne nfuna omulimu ne ndaba nti n'omusajja wange tinagamba nayenza ati nabinaaba mulimu abagenda nanoga olweza nanogera ddala nga lweza nanoga kazunzanjuki nanoga mikisansango nanoga buli kimu naye mulimu abantu abamu kumwe abatalina mukono gukola ddagala nkiddamu nti gyekiringa omuntu talina mukono gukola ddagala kiva kuki mulimuko abantu olyose nokyogera mulimuko abantu abamu nga ne bwabeera agenze kunoga ddagala wa muntu nga bwalinogako likala mulimu abamu nga ne bwasimba eddagala abantu n'akeera ku maca n'akwata n'asimba eddagala nga bino omubiri oba kiki ng'alaba terivaayo nerigaana n'okukwata nerigaana n'okkula so kyeki buli bwe weerabanga nga talina mukono gukola ddagala gezaako nnyo okulabika nti ofuna omuntu eddagala lyonna lyerimu naye ekyawula mu byonna era ffenna abasawo waliwo omuntu nga bo nga yamanyi nti neddagala lyo likola kino na kino naye ng'oluusi talina mukono gwalyo eddagala mukono eddagala nkiddamu nti nno mukono emikono gino gyaffe gyegyawukana mulimu omuntu nga ne gwakwata olweza n'alukuyengera n'akugamba nti nogenda olunaabe nga ye omukono ogugwe mukono mulasi gwa ddagala no senga kiri kigendereze ne mu byakizungu mulimu alina omukono omujjanjabi mulina alina omukono omuzaalisa nze nalinga edda ennaku zino era maama antawaanya nnyo enkuba bweba etonyotero kiraba akubira ngamba ndi mutabani jangu osimbe emmere kubanga amanyi nti ninaomukono ogw'emmere ninaomukono ogw'emmere era yanindya buli lwakusatu engeri gyentera okubeera y'emiti yana buli lwakusatu kubudde obwokumaca era ngamba era antawanya nyema nangamba no jangu mwana wange onsimbireko kino kati buli lunaku nalinga ndowoosa nenga lwaki lwaki alindanze nagamba nti gwoba ogenda osiga ebijanjalo gwoba ombyalira ku bikata nalowoozanga negamba oba maama njagala bwagazi naye nenze nkizuula nti yenga ye oluvannyuma yakimbuulira nagamba bwe mba njagala emmere yonna ebale nagamba nina kugamba nti nookole ki nina kulinda gwe n'oginsigira so kyeki kyetugamba nti eddagala lyonna oluusi mukono okuza abaana mukono obujjanjabi mukono mulimu omuntu nga bamutenda ne bagamba nti nno kino mulimu abakola nga ye omukono gwe gukola na ddagala bbi kyevulaba abamu kumwe mugenda oli n'ogamba nti nno oyo bw'ogenda nti nno ngenze kusiraanya muntu abaana lyo era likola nnyo naye ate ery'emikisa nga teririna kye likola bw'ogenda nti nno mulimu abalina omukono omuyunzi nga ye nga ye muyunzi mulungi nnyo nga ne bwobabeera nti naakuyungira waka na buti ng'asobola okukuyunga maama ku byabaana oba yagaana kutambula oba yagaana kukola kati walaba n'abaana nti no tebogera tebakola batya maama owange ku kyabaana era ensi yonna yonna ffe tukuze tulabanga omwana ne bwe bamuleeta ng'ali atya ne bwe bamuleeta ng'ali atya ffe tukulidde awaka ng'olabira ddala mu dipaatimenti ey'abaana ate n'omukono ogw'okukuza abaana talinako muntu nti nobe omwana akulidengaomwana wabeerewenjawulo naye waddawaze nga tulabakolaki asebengekubanga ba ekirungi kya byonna nti no n'okugema kwennyini kweganze sirabangako nti no tulina muganda waffe ng'anywa omwenge sirabangako nti no tulina muganda waffe ng'anywa sigala sirabangako nti no omwana akuze n'abeeza emyaka n'akola emyaka abiri n'akyaliwaka sirabangako muganda wange nti no kino byonna byonna mukono gw'abaana so naye bazadde tubakubiriza nti no omwanaabasadde ateekateeka omwana abazadde ateekateeka omwana kati kino kya mukono naye nga kyenyongera okukujjukiza nti nno ngaogyeko eky'omukono mulimu abantu abaasibwa ennyo
So tukubiriza nga tugamba nti bw'oba wasibwa nnyo mulimu nga gwewolike ebisirani bingi mulimu abantu abamwalika ekisirani kye bayita ekisirani eky'empala kyekisirani ekiwondera nga yakuga nti ne bwembeera na musajja asirana abala nakugamba nti nakafiirwa abasajja bana oba bataano nga ye bwabeera n'omusajja eira afuna accident eira bwebawulira nti nabamutemudde eira kwegamba nga ekisirani ekyo kye tuyita ekisirani eky'empala nga kisirani kyampala akirina ye nga ye tukubiriza nga tugamba nti bw'oba onaaba ekyogo kyonna zinga enkata manyanga funa omuntu akuzingira enkata osooka osumulula amakata oba si kyo ekyo funa enkata ennonde mu kkubo oba etteete lye baasibye edda ennyo bwe twabeeranga ngaabantu oyina omusango obanga oyina omuntu gw'oyagala akuveeko kubanga oluusi abantu baabatambulirangako oli naakutambulirako nolaba nga buli kamu konna kokola buli kantu konna konna kokola bwaliraba nti nno olwale nootunze enkeera nolaba nti ng'atambula ku musawo ogenda okulaba ng'abadde atandise okutunda ng'olaba bigize etteete eryo ebyosanga nga lisibe ku kkubo batera oddisibira kyennyumanyuma so naawe okwata n'okwata emikono gyo n'ogamba akusiba si yakusumulula eyasiba ettu ly'emmwanyi lino oba eyasiba etteete lino simumanyi oba eyazinga enkata eno simumanyi akusiba si yakusumulula ekigambo ekyo tekyeraga akusiba si yakusumulula eyazinga enkata eno simumanyi oba eyasiba etteete lino simumanyi nange gonna amakata agabadde ganeezinzeeko ebisiraani oba amateete ngetawuluza n'osumulula ekyo n'osuula mabega bwomala funa entawuluzi bwomala funa ebikola ebyeya byentawuluzi bimeka bw'obinyika ebikola byentawuluzi era nga bw'ogiwulira nti ntawuluzi nti neetawuludde era obiyoola n'omala noseeki kowe nti ebizibu byonna ebibadde ku mutwe ng'enviiri ebibadde mu bulago ng'ebiseera ebibadde mu kifuba ng'amabeere ebibadde mu kiwato ng'obutiiti ebibadde mu bigere ng'enjala byonna mbyeggyeeko mala kwata kasuka naaba ne bw'olibaako eddoga eryenkana litya walayamungu amazima ga katonda mugulu tosobola kukeera ku makya noga nti osigazzako akantu konna kyekyo kyokka eyo process kasita ogikola ojja kukeera ku makya naaba ebyogobye bw'omala mwegange mweyigiriza okweganga nze mbagamba nnyo nti no teriyo kisinga kweganga kyevulaba osanga omuntu nga ye eva tewalanibwa nga ye akugamba nti oyo gundi tewalampiwa nga tosobola bantu bangi nyonyonyo senga sakikugamba nekigereze nateetewa nasanga batenda actually kino it's an untold story abasobola okugenda nateete gende mabega wa polisi estate yeyo gyeniraawe ojja kukiraba twasanga awantu awo for the last 15 years nga buli muntu yenna akugamba nti poloti yeyo tosobola gizimbamu poloti eyo tosobola bagamba nti no baletako okona omusawo omuganda nti no nebimulema era nga batuka esera poloti eri valid to 8 millions ne batuka esera ne bagisala yali yamwamisenkungu nemugamba nno kati kiki ekiganyine babuloka olwagira nga bandabirawo nga bagamba nno nno bwenatuka obwe nti ne bakwegulu ekyalo kyonna nekikuŋŋanda ne bagamba mulimu omusata wogigulewe nanga nno ate no ekizibu ekyali ekyasinga okuseka era weddanga abantu mwenna abateganze mutya kati oluusi ekiswa kiyinza n'okuba nga oluusi polojekiti teyali muddogo ekiswa kyonna oluusi omuntu bw'akitemawo kiddamu ne kimera kati ekisome kyabeeranga bwe baasanangamuko ebiswa poloti eyo ne bajjawe kati waliwo abantu owamu kiyumba kyali kikadde nga mutera ne mumeramuko ekiswa nga kyo enkuyege kisinzira oluusi ziba nnyingi nga bagamba ne bw'ofuuyira ne bagamba baateekamu eddagala bannanyini ne bakola batya era nga nabo baagivaamu ntino mulimu ebintu ebikuba mulimu ebintu ebikola bitya poloti obedde ennyumba yali nkadde ng'oluusi neeza emmese ennyumba bulijjo ziberamu emmese n'ebinyira na buli kimu naye nga bagamba ne bw'okola otya n'enjigula bwenjigula era nabo bennyirinyini nga bwe ne mbagamba mmenya kiro nagigula nensasula sawa nga 12 ne mbagamba nsula mmenyeewo nti leero kimbowa ne baba bakutenda batya nagamba abasawa abaganda baze wano baani bonna baze ne basamirira wano poloti eyagaana yalema ne nagigula mwana wattu mukama katonda mulungi nze era byonna ŋŋamba ntino ne mukama katonda oba abeeramu mu kintu kyonna nagigula kati bwenjigula era okwagala ndowooza okuntiisatiisa waliwo omukadde ali awo bamuyita nakamaanya mukazi mulogo nnyo nnyonnyo yali musawo muganda ne basala enkoko
oba mutabani we gwe yajiwa kumachasa wa 10 ne muloko ba manyati kumachanja kero najisura atese agenda nawe era ne bajisura nasange echa papala nalisi nagulamba za cha misana ne njisala cha Nenji sala nnatiria chacha Neza nubwa chumbo nenji kwa nenji kasuka Nemba gamba mumenye Muzimbe ni batia Abazimbe njini ni batia Nenji lako neninya nedala Nenji lako mabati nenda gira Mutabani wange siri wadimu gamba tukone Netumaro kukona nemba gamba musimo musinji Kasitaba hata ndiko kugamba antinuchi Netusimo musinji nituweka mwa manji Yazimbi wa yajula ekola Nazimba wa nyumba asatu musamu Zikola amaduka gajude Abantuka kola bulichimu So ebisa Singo mungi temwete kamunyo kutia Buli nwani menango Linako kwa kwe ganga Toja kutie vyo Gomale kuna vyo gobyo na Funentalo kwa funentalo umbwa Atene wabela mtu uri woti enye nyone wali omkisoboko la woti Yes Woti ya Katipoloti ya beida we sawazino na jizimba Amaduka gajulada Kusente entone nyo Kusente entone na zimba wa maduka gajulada Nateka kokoloji ya chifansari lekola Buli chimuche na siuri yanga konti nova mulimu Siuri yanga konti katimi yake bidi Siuri yanga konti nova nyumba yange Ntine bado mbukutani Eba ya yoke dobo mpangisa janga mbintini nechukuba So ebisele bisingo mungi one Pray gilizo obutatia. Tu, tugezenga kwenye mwaba simanya bebe kuru ya gamba atia. Mwaba luluma simanya bazi kukumpi mwaba leti lukunya. Meaning that, yali yategeza ati wukungilize nye chintu. Kumiranga na mutima kutia. Nga safa. Echiswa nga techadamu kumera. Ngati wadda wachi njira. Ngati wadda wachi mese. Ngati wadda wachi. Ebibyo nabyo natena ddala abantu bafa abomu kigagga nyongera okubagana abantu abasinga obungi mulemeseza poloti za bannammwe nenda lera ngoyisa mu kigagga n'ogenda ino neyo nazimba wa mayumba nehinga baba gamba nti nawo simanya omukyalo wamu yadduka munji nasanga nyumba nga nungi obaba mbeba mulimu okoba ku bantu balugube bakera ku machane bakola ebintu awe bali awo bangi ke kati ngo muntu asobola okugula unazimba mu so nakera ku machane ngwa dalo banenkola nti bachajja koko mukono so banange munarebo walu ama kubage bayambululirawo nnyo so tuba gamba nti nunabe chogo nabe chogo nebona sanga ngoli akoza atya ojakira kumacha byo nabyo na olibu alisanganga ba waliwo kengeri yempitambi kumulyango nakaya na nyonyo baganga ba olono na agenda nobusendebe ne babulya naleta abasawo ntino musale ndayebu oba weganga ajinyanya olumundi kumuna aba kutandise bo weganga jabi kwata gojo mpite ngoma nyi waliwe dogo lyo manyi njagala kino live example njagala jo mpite nga waliwe dogo lyo na ngaliye bindire jo manyi ntine dogo lino Gwempita, actually nchogeredewa nuko ABS TV Njagala omuntu eyesiga nti waliwe dogo Oba waliwe dogo litya Oba waliwe mbuzi Oba waliwe chichi Ojo ngambe nti no jangu uo Poloti eno bayo elimu chino Oba elimu chino Oba bebe mkungiriza nti no mumera mochi So oba chichi Ongambe wango ya kutededa uchiwombo Nti jango chikwati Ulamoba si chijewo nechikasukiri So because nti no nze manyi Neba za mama wange na lungu walusimu Actually yebali nyifu ya tuganga Elate kuliko mwana gosobola kera kumachanzi Noti satisano ngambu no chino Chino chava mtu na abaza demuganga abana Okuganga abana bobofu nye peke yentalugwa Nofu nentalumbwa Nofu nentichimbo bikwate bizinge Abana muigoba wira mumata Na mwabe njini abagamba antisiri nako chetucho na Aba mugenda maka Muriali tedogo jeriri Elate chikiriza atu ino jeriri Na yebu obobu eganga Chefola bantino mchuo kweganga Tukutera mwe ejiri kiti Tukutera mwe kwange yoku kubo Ntinka kwange kaku kubo Kakona amagenda na madda noka sanga Kakaimili dejiri kiti Ejiri kiti tewele ampibwa Ndijiri kiti siwa ampibwa Ndichibiba newa wandibi soto siri nyibwako Ye nane pankanga kwa bidiranga ye Tosowela kera kumachori na kutisa tisa Oye ye naenda ni wana kera kumachori na kusindi kia chino Jachi backfiringa ate chimudile So wena ya gado upwe ganga Uwango inacho nacho ya gala Upogena nango inacho nacho wakutiso Inacho nacho okolotia Uwalike dogo liyo wala tino dogo liya manji Nenga wadi ya gado kulieta uruza haku Ntukiriramu prosese yo kwate simu yange Eri 0 musamfu 0 tanu 93 0 nyachinana mutamu Olunaku encha olunaku lwa kubiri mujemu nabe mujemu egange mwebe nanti ndiko dogo ndiko buli kimu esimu eri 0 musanvu 0 tano
chenda musatu zero nyachi nana mutaneze simu zona tugeze mu messages za musindika message yongo budde buchali mu buli cho yagala okubuza unagamba kocha amunsubuga what causes this if my sperms get out immediately I feel too tired in just 2 minutes actually nakunyenye deda ne kugamba ntino rusi chiva kuberanga wakwesa ko ku masturbation so nsubuga ntisubira ntino je kujya ko ku kliniki otulabe ononagama ntino koja nze maze ne mchala wangu mwaka gumu ne miezi jitam na yeta funanga lubuto na yenga nguye buli lwengenda mu nsonga alumizibwa simanyo bakiva kuki akinza okubala nga kiva kiva ku nseke ezazibikira onagamba ntino koja waliwo keddagala lyo n'omuntu lyasobola okukozesa nga senga abaafuna ebiroto ebibi n'ekyokulala abantu bwabanga alina kyanakkola nobera ntino okitegeera twabagamba nnyonnyo waliwo okw'olumanyo lw'amagezi waliwo okw'olumanyo olw'okumanya waliwo okw'olumanyo olw'amagezi nti omwana abadde musibe olumanyo n'omujjukiza ne waliwo olumanyo olw'okumanya ng'oli akugamba ng'emmere bwe baagitaddemu obutwa tagirya ng'oli olugendo bwe luba lunaagenda bweruti era kyekulaba nti ng'abantu abamu tewekakanga nnyo mulimuka abantu abamu akeera ku makya n'akugamba actually nakiraba ku takisi emu era omukyala oyo natya nnyo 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 omukyala baakeera ku makya takisi ebusega ne baanaalinyawo ebusega actually twali tubavaako mityanawo mu biseera by'ennaku enkulu ibaddewo n'alinnya takisi kati bwe yalinnya takisi oba bava ku kinne bakaya ne ba oba kondakita yamugamba nti nno 15 kondakita n'amala namugamba najja tuongeramu ebitaano nga bw'otubadde tumanye okumasimanya ku stage awo omukyala n'amala n'avaamu kondakita n'amuyita nnyo nnyo n'amwegayira n'amugamba akomawo kale nnyo biki biki n'amusalirako ne sente omukyala n'agamba abagende neero yasanga takisi ekoze ki manyanga ogenda okutuuka ku ludda olw'ebijuko tosanga takisi egudde kati mulimuka abantu abamu nga ye ekintu ekyo nga kyo ne bwe luba lubedde lugendo lubi oba ekintu kyonna nga kinajjamu okuloosi oba nga bano abantu nti nno njagula poloti ebere yankaayana oba enkaayanya nga ye kasita obwongo bubwe bwekuba kifulebe mulimu abantu abakola nga ye shuwa wini ye taliiko bizinensi nti neyinza okumusala bwagula poloti oyina kitegeeza nti nno ayina ekimuwoninga nti nno jja kukola kino n'olwekyo waliwo okwo olumanyi olwo abantu abasinga obungi tubagamba nnyo nti nno abaana bubawo olumanyi olw'amagezi abaana abali mu maka ng'omutuufu oli mu maka nga bakuzaala oba olusi oli ku step mother ebintu webityo balina enkola gye babikolamu ne bakuwa olusi emmere nga balina eddagala lyebataddemu naye obwongo bujja ne bukuweereza omwana n'agamba oba abamu naalya emmere dakiika eyo n'olaba ng'abisesemye mulimu nk'abaana gwobala okulya emmere n'olaba ng'omwana olumaliza bw'ati waliwo n'omulala ayinza okugikuwa kati nga bagikuwadde wano nomaana noga nti omuwongo ne bukuweereza noga nti nedda gundi jangu ogirye n'ogiwa omulala n'ogiwa omulala n'obeera nti nno ki kukakananga mbutuufu abadde kati ebyo byo bwe bityo actually nze era kye mbagamba bulijjo kati nze gyongeze sikalo ntege ekintu kyonna ekyo senga okimanyi tosobola tosobola bagambire ddala nti kojja era basanga atwala omukyala omu awo awa woteri era baddeawe baneiba baneiba baffe mulina problem kati gwe bw'oyita muntu owa woteri n'omugamba nti kwata tego owa oli eddagala mulimu abantu abamu nga tosobola kusanyira ku mutwe mulimu abantu abamu abeeganga era mteringiugwawanga oddagala oliwanga ddala era yakyewunya nti midiati bwe yalunda tirabw ati just kwagwako nswera netumuyiwa nayewunya nnyo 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 era twabasanga bageya nagamba bonanga omusajja oyo buli kintu kyonna kyonna nagamba kibadde naye nga kumpe incidence tosobola kulusa kintu kyamu so kibakitegeezakutonga bakuteesete kyeva olaba nti kye kyembagamba nti nze tosobola keera ku makya gwe yeepanka okusiraanya eyeepanka okukola atya ojokere ku makya one time ogambe nti nno ntutte eddagala bwe riti nti ŋenda kusiraanya you cannot kwegamba akigendo kituukako ekyokumusiraanya oba olina kyomufiiriza naye ng'akitegedde nti enkya kijja kukola ki kubeerawo oba olunaku nga bbiri asobola okufuna mu mubaka asobola okufuna mu muloto tosobola kukeera ku makya n'okola kintu kyonna n'olwekyo abantu mwenna tubakoowoola olunaku olwokubiri lwa lwakweganga luba lwakweddabiriza kweyambululako bibamba
buli kibamba kyonna enkombe yonna eyakusiba amakata agaku ezingirwako mujje musobole okwataganya yagadde okwogerako nange essimu yange eri 0705 93 04 85 essimu eri 0705 93 04 85 endala eri 0704 45